no, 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 no. Nze sobola chikiriza. Chovola banze musawo nkyali muwulu. Nkyamala nye banga mu buwulu kubanga sisobola kukiriza kitonde kya musajja yenna kumanyira. Ng'otandika otya? Kati nga Stuart. Stuart kikyotamuwa. Stuart kikyotamukoledde. Gw'omuliisa, gw'omusuza, gw'omwambaza. On top of all, avuga motoka zo ku mafuta go. Atagateko n'okumanyira. Mukwano, Stuart mugobe. Goba embwa. Si, fumula. Musaba omuntu gwe twogerako bulamu bwange. Stuart bulamu bwange. Eky'omugoba nandikirowoozezzaako. Naye okimanyi bwe mugoba mbeera ki gye ngenda okubeera mu byaliwo obimanyi. Nina sooka okulowooza ennyo nga sinnakola kusalawo okwo. Naye ate olaba. Ayiza oba oyo omuwala ye yeesiba ku Stuart. Abawala bali pizi. Abawala beesiba ku basajja musawo omanye ekiri ebweru eyo. Ayiza oba musajja watu tabiriiko. Naye oba oyo omuwala yamwesibako. Naye Nessa yeeyita ki? Nessa yeeyita ki mazima ddala? Lwaki akeera ku makya neyeesiba ku musajja gw'amanyidde ddala nti siwo? Gw'amanyidde ddala nti tamwagala? Gw'amanyidde ddala nti alina omukyala nga ggwe? Nze ky'ovula ba musawo nakowa abo abakazi? Bannange nakowa obukazi obwo. Averi yeetimba ku musajja wo. Okiwulira? Omaze omuyonja bulungi, omaze omulabirira, alabika bulungi. Maama nnyabo ne baveri ne bamwetimbako. Kati nga Nessa? Azunza yenna ajja azunga obumuli obutaawe. Nze bannange abo abakazi nabakoowa. Ate naddala nga kirimu omukazi okwagala omusajja wa munne. Ng'atandika atya? Abasajja bangi nnyo mu nsi muno. Lwaki tagenda n'afunayo omusajja owo? Habula Nessa. Musawo olaba.